Wadde minister we Karamoja yetonze olw'emivuyo egyakolebwa mu Mabaati agaali age Karamoja n'agagabanya bakulu banne mu gavumenti amaloboozi ag'enjawulo omuli agakkakkanya obusungu bwa Bannayuganda n'agasaba minister agobwe yadde yeetonda gakyawulirwa. RCC w'ekibuga kya Masaka Hadi Muteregga Musasizi y'omu ku bakkakkanya Bannayuganda bagumiikiriza obukiiko obwateekebwawo okunoonyereza bumaliriza omulimu gwabwo olw'obujulizi bwe bunaaba bulumye babonerezebwe. Nze ndowooza nti ekikoleddwa kye kituufu, akakiiko ka Parliament kali mu kubuuliriza, ate era ne kalisoliso wa gavumenti naye ali mu kubuuliriza, ate President ye yasooka n'asindikayo ttiimu ye eya Anti-Corruption Unity ye yazuula ebintu bino nga ffenna tetunnabimanya. So tuleme kusala nga tetunnawulira gwa kalenzi, tubawe chance tulabe ekinaasembayo bwe kinaabeera. Kubanga Oweekitiibwa Nabbanja yannyonnyola nti ofiisi ya Nabaminisita eri mu minisitule eziwerako nga zonna si za Karamoja ate nga zonna zikola ku kudduukirira. RCC asabye Bannayuganda okuba n'omutima ogusonyiwa kw'ossa n'okulungamya ababa boonoonye ne beenenya obutaddamu ensobi ze zimu ku lw'obulungi bw'eggwanga n'okuzimba enkolagana. Tuleme kwangu okusalira abantu musango nze kisobola okutuyamba obulungi. Wabula mu kwogerako ne munna NRM Kakongoliro Lutu Mukasa atutegeezezza nga bwe bakooye ebiswaza ekibiina kyabwe era awabudde Minisita Kitutu ne banne bwe bagambibwa okwegabanya Amabaati nti bandibadde bawaayo ofiisi babeere kyakulabirako eri abalala. Amagezi gempa mwannyinaffe Kitutu yali etonze afuluma yali gambye nti guno gwansinga n'agenda n'ekyokubiriza sikiriza na yakuŋŋamba nti teyalungamizibwa kubanga ekkubo erigenda e Karamoja limanyiddwa. Ne bw'oyita ekijjo so otuuka e Karamoja, ne bw'oyita ku lugulu naye ye bwe yavuga ng'agende wa maama we lyamufaananira ng'ekkubo erigende nabira ntuku byanjawulo. Yatwala ekintu awalala kulungamizibwa kiku yayagala. For God's sake. Bwata asabye ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM okusitukiramu ku bantu baakyo abava ku nnono y'okuyamba abantu kw'ossa n'abantu obutamala galonda bantu be babatebekkaanyizza okubakulembera. National Resistance Movement eyina okusitukiramu okulaba ng'ebyo bikendeera mu bukulembeze bwaffe naye era maliriza nga nebaza President kubanga President institutions ezo tuzongero ziwa amaanyi zitugireyo abantu abuluvannyuma mu abalonzi ababalonda kiribakwatako. Wakati njagala nkutegeeza abo bonna ababa Amabaati abo bwe bajja okusaba akalulu be mulonda bw'abaga nti nze saba letewana Amabaati amabbe eminwe bwegiti gwe mulonda namwe society mwecekire. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukurumu.